tebatumalira biseera oba balina akakuku President Museveni ne President Kagame n'ensisi yaabwe okitegeera bulungi ensisi yaabwe twalwana twali ffenna n'ensisi yaabwe who are they? They are the leaders. They are the revolutionaries. Leaders, my ears. Don't give me that crap. I don't buy. I don't know. Bantu babba ssente twali abasiba namunziza mu ebyo cut the crap I don't buy.